kebinyo gwe musajja gwe tulina ebintu by'okkola bintu kyusa eggwanga olwokuba nti oli muka office ke baakwa moosimikira ebinnyo mutuleke ensi tuli bakoowu message ngimaze kati video etandise mbalamusizzaako banjabo munansonyiwa okuba nti oli munva mu mbeera kubanga bano abasajja batumanyira okusiba natera ntukwata bukwasi mu nkwawa twadde tuli awo nga teziri busa era nga sinagenda yeeyo kansooke mmala okusimba wakati wano bannayuganda mwenda ngenda basaba n'obuwombeefu nze nga nze Lumbuye Fred Ekekemeko Ali sirina buzibu bwonna era siri ku mutawaana sirina mukudduka nkiddamu sirina buzibu bwonna era siri mukudduka abo banoonya bye bamanyi banoonya nze sibanoonya wano wendi tolowooza nti ogenda kujja nerugabirezo n'obutaasomaawo obuteeko buli nsi gyemulowooza nti musobola okunyizaamu ennyindo mukulu Charles Twine aboogezi b'amagye ne TV radio station zonna mu Uganda nabagambye ekigambo kiri kimu ate nga kyangu nnyo buli muntu alina akatambi nga mbika yose tebasula mutano wa karekyezi kateeka ku TV nga mwakoze okusoma amannya gange n'ogateeka mpapula z'amawulire as simple as that bwe mba temukalina munoonye byekkola bwe tuba tuli mu kkooti mukulu Charles Twine nga gwa nti ayogerera ekitongole ekinoonyereza ku misango waswadde nnyo era waswadde nnyo n'akawuttaako sijja kukyongerako waswadde nnyo era mwaswadde nnyo n'obuwutta mmwe gwe mukulu gwe abantu bangi nnyo bannayuganda battiddwa tovangayo wadde mu public okujja okuwulya bannayuganda bani abatta tovangayo wadde okuyisa ekiragiro nti abadduse Interpol banoonya lwaki Interpol mugifuula ekintu ky'okuzanyirako Interpol kye tuyita International Police not Uganda Police Uganda Police tugimanyi nti eri compromised by the infiltrators abanyarwanda abagiyingiramu who care about their families they don't care about Ugandans including you Tune you Munyarwanda from Rwanda who doesn't care about the well-being of Ugandans. And this is to remind you, if you have any kind of evidence which shows that I announced Museveni that he is dead, please provide that video to the media as you did when you came out recently and you told the public that you are looking for me and you are going to use all means including the tax embassy in Uganda, the tax government, and using Interpol. Please provide that video. If not so, zip up your mouth. Mbagambye ndi mulamu nnyo teri anoonya abanoonya mwegoge nze temujja kunsobola. Sirina musango nali nziziza. Siri mubbi, siri mutemu, siri mufere. Interpol abantu beenoonya nga bazze emisango gy'okutta abantu okubba banka okitegeera nga bazze emisango egy'ekikula ng'ekimindi sirina na gumu emyaka ena mbadde munoonya era ne munnemererwa mugenze ku tax embassy ne mwogera ne ambassador emirundi egisinga ansa z'abagamba temuzibulira public musirika busirisi mukimanyi nti mu ndagaano z'ensi ze zikola ezisinga obungi Uganda mukola endagaano za kutunda bya bugagga bya Uganda so siziyamba bannayuganda nakulakulana Uganda endagaano zimukola za first family yensonga lwaki Sam Kuteesa Janet Museveni Muhoozi Kanyarugaba Odrek Lwabogo bebafuna byobugagga bya Uganda kati mwagala kunga nti endagaano zemwakola n'ettaka mwalimu okweexchanging abasibe bagenda kukola mulimu kiraba sibe ki mukulu CID spokesperson Charles Atwine alina omutogo mulinganga entumu yakalo akali mu kibbo nga kamazeemu ennaku 4 nga tekalibwa konna kali awo keetumibwe kati njala kusomesa ekigambo kimu Interpol enoonya abantu abalina emisango egyekuusa kukutta abantu okubba banka okutemula n'obuzibu neso si muntu ayogera mazima eri eggwanga lye ekyo nkikuddamu mu ndagaano z'omwakola n'ettaka temwali ndagaano ya kukyusa basibe nze siri musibe kubasizangako musango owulidde mukulu ekisookera ddala kankujjukize mukulu mugenze ku tax embassy ne musaba ngeri gye muyinza babagamba ekigambo kimu we are less concerned about Lumbuye Fred Ekekemeko Ali because he is none of our business. Nabaddamu ne mbagamba nti wano mu ttaka omuntu yenna ayingira mu ttaka nga si security threat ku ggwanga lya ttaka ne bw'onoopama akagatto talina kyogenda mukola ekyo nkikuddamu nga mmaze okikugamba jala tutegezera kino ekisooka bw'obanga ojja mu public okulimba ojjanga n'obujulizi oba tolina bujulizi zayo entumu y'omuntu okulinga akalo temuddamu kumanyira bantu
nze nabaga mu Uganda sina gwentyamu kulw'okukyusa kyusa eggwanga lyange eyo mutiisa mugende bitiisa bakazi bammwe mugende bitiisa abaana bammwe n'abantu abalala nze nayiwawo mbiri ku bannayuganda oba nfe sinze ensoose naye nga nwanirira eggwanga lyammwe nze sirya nsimbi zammwe sirya sere za kisiraani ekyo kikutegeeza nga n'ensewulira sagala kiddamu kyali saatwine TV z'omu Uganda radio station nammwe ba program director mwe nabawedde omulimu gw'okola diversion police mu kikomi era njagala kusaba na Uganda butongole nti amanya gange na biki bitambula mu Uganda yonna yafuuse diversion yavudde kubanga the fact is Museveni ne government munoonyereza for 4 consecutive years kati mwajjewa appetite okujjako obusiro butambuza amazzi ekiro n'obuteebuuza gwe munoonya muteeka mutya mpapula z'amawulire kyembuuza mu normal sense abantu ng'egye banoonyamu gavumenti gye zinoonyamu babanoonyeza mu kimpowooze nga tebategerera kutegeeza muntu tebamunoonya ne bw'ojja public noga tigundi munoonya ani asirwazaani njala tegeeza public temuddamu kusharinga kintu kikwata na Fred Lumbuye bamunoonya sime bamukutte nze tebajja kunkwata kubanga sirina musango omusango banvuna nti nabika mu 7 video ziri luddawa sina budde ubika mu 7 kubanga is already dead sijja mubika radio ziri mubika TV n'abamubika we bali okitegedde ate ne yabadde mission ya kudiverting abantu so kati I've become a diversion so sagala abantu mutwali diversion yange nze wendi okujonga mpandise nti ndi mbuzibu mbasi wandise nti ndi mbuzibu nga kitadde ku Facebook please wendi sagala muntu abatiisa sagala muntu abajja kumulamwa eyo diversion era mbasaba ntuvira ku simu wano lwalero temuddamu kusharinga kintu nti bankutte simanyi banoonya teri agenda kunnoonya kubanga temusobola pake kamba buulire ensi gye bayita ttake nze seekweka kubanga sibatya nabagamba ndi mu ttake ndi mu Istanbul mujje munnoonye temusobola kunfuna kubanga sirina musango ekisookera ddala kye tuyita obujulizi obupangiri tebukola mu nsi zino ekyokubiri njagala mukitegeere omulundi gumu gw'obusembayo ensi gye bayita ttake ensi zammwe ziri ze muwenguzi buli kaseera kyekisooka ekyokubiri ensi yakulaakulana ekyokusatu singa kakutana ne bakwata ng'olimbegga ojja osulubbana mu bupale n'obusaati bwemutambuliramu okuva e Uganda nga muwunya enkwawa n'ebigere ne busokisi obw'ebituli oba ogenze mu kkomera ery'okumazzi gye baasibira omusajja gwe bakwatira e Nairobi mu Kenya bamusiba life imprisonment namwe gye mugenda ogendako kati bakulu omanyi obutasoma bukulumu okuze ate wandikola ekintu okulumya guno owuzikanga oyambe muyambe ekkiriza kati wawana obusirimu bubatawaanyiza era obutasoma bulimu okuze wano emyaka giringa 5 emabega ttake yagwamu akatabanguko olw'abali baagala ogiwamba naye ng'ate abali baagala ogiwamba bamukubamu balina properties mu Uganda omuli tax academies ne business ziri mu Uganda abantu abo bali worldwide naye omwami akulira ali mu America erinnya Sigenda Dyogera amanyiddwa ensi yonna yali akuliddeko attempt eyo gye lyakoze era ffe bali batuwambidde wano mu butuufu twali bulungi kuba incidence ekyajjukira bulungi omukulembeze w'eggwanga lino omusajja omukulu ow'ekitiibwa Recep Tayyip Erdogan yajja e Uganda ng'azze ne proposals naye nga proposals azze ku mmeeza yajja ng'abagamba nti bannange bwe nali ntusiddwako obuzibu abantu bensuubira nti bakyama bali mu ggwanga lyammwe balina mu bizinensi munyambe musibe bizinensi ezo era munyambe abantu bano mbampereze ewange mbavunaane kyali saatwine mukama wo Yosefu abase mutamu wa Karekezi ne babbi bande basali musale bagamba Recep Tayyip Erdogan nti no tebisoboka kubanga balaba business society yattaka ennungi tebalina buzibu well omusajja n'asirika yamanya nti muli bazonto era yabaleka n'abawa option ey'okubiri n'abagamba nti no mpise muno mu kibuga kya musimu naye njagala bawa business njagala bakola transport system mbateremu tram mbateremu train ne bus nga zitambula ngizimbe ngisolozemu ssente zange saagala magoba mbalekere system ng'etambula Yosefu tubasoma mutano wakati babbiba ne mwagamba mukulembeze wawo nti mwagala mwabawe ssente mukole system eyo yagaba no sibalabangako mbwa manyi wano mundu bamuyita zengi yaga zengi kafuwa chok problem yaga baddugavu mutumulalu n'abavaako kati n'alinnya n'akoma mu nsi ye n'amanya nti mudiringa n'abayeekera kati otandika otya okuddira omuntu gw'omanyi nti tabaagala nakuwadde n'olunaku n'olwadde nayo embasi yediringa mu bintu byateri mu byerisomera kukyusa basibe musibe yange mukennyini yabasaba suspect abali mu Uganda bananyi tax academy abalina amasomero balina business abaliyo mwale mu bbamu wakati ate musubire ubiye agenda bawanze gwatamanyi wensula atamana kyendya atampulira ngana kutamana jembeera mwagenda ne mulowooza muna kuki
mujjukiremu mwakola ensobi ate n'ekirala Uganda endagaano zeyina n'ensi zisinga obungi ntono nnyo kati Uganda ttaka ogenda gigamba ki America ogenda gigamba ki Europe ogenda gigamba ki njagala bana Uganda benga abantu abakulu muwulire bulungi nnyo bukyanga mubeera mwali mulidde konti mu myaka 35 yose byafugidde Uganda yali akimye omusibe okuva mu Bungereza yali akimye omusibe okuva mu America yali akimye omusibe okuva mu Arab country yali akimye omusibe okuva mu Asian country era abasibe ababe bazanya nabo game kyovula nti yabagamba tasobola kukima muntu mu nsi yonna wotasoboledde kuteeka mafuta gali wotasoboledde kufacilitate nganyonye field de Dar es Salaam kugiteeka mafuta okimenzi temwina factory ekola kikwanso okimenzi tosobola kusasula minister okimenzi tosobola kulabira na Uganda a full week okimenzi era no Jabiru mukulu gwe mwajje Tanzania amaze okuzanya omuzanyo gwa mwene omugenzi Magufuli nga amaze okuve Kongo ajayite Tanzania mufune mule bwe mwako maye mutuwe kago mwaka funa omusibe kubanga ate game yamwe Jamiru mukulu emisana abeera mukoberero zira ekirabira na makage kubanga diri munjimanyi yensonga lwaki mwamufulo omuyekera go mutrainira mu court ya civilian don't you copy that ndi muri basiru ngera tamutegera nti yesebalaba kanyala tegeza bana Uganda teri nsiyo na munsiyo na Museveni jeri akoze nayo ndagaano basiba kisinga basibe kumusibe kuki kudiruki Onvuka kubaje South Africa eyata gobanti yali mu olwato omukyalo no mwala wa yali omwana gobatte yali aina gobatta gobakubire simu bagamba simbi bamwetaga bamukwata oyo mvubuka state agent era naye mafia state agent era naye mafia kati beba suspect era watu mali suspect ngatiba government agents era bamale bamuta ngamaze okuzanya diri byo kubuzabuze gwanga bamuta kati ono onyenza musajja watonjagaza haki era ku kesi ki nabagambye milioni 10 bazongede ko zifuse na 5 mulete video muzitekeyo enanga please locate please Charles atwine mulete video muzite mbate mulese videos mulekera okubuzabuza abantu eno diversion erietia 1 government yo mumpa mbese ndo sema twa kalekizi eyeteka mu ntebe toina de 10 ekikuba ennyonyi 2 omwami ono olumbe lumbalaze mbiri 2 mutabani we Muhozi Kanyirupama naye olumbe lumbalaze mbiri so kati mumbeera yemu abantu bebuzo omukulu ali ludda wakati mukujja ebintu bino n'okubuzaabuza abantu sente basubiza ezembere tezinatuuka era tezijja tuuka baleetawo mboozi yange baleetawo mboozi y'ababuloga eno diversion it's not a national matter it's a diversion musabe mmere musabe ensimbi zammwe issue ezange simubagenda kunkwata it is impossible tekisoboka on planet earth ate sirina musango mbagambe kigambo kimu radio station babasasudde muzanye video zange mugenti banoonya nze tejja noonya teri muntu gwogenda kunoonya ate n'omukubira ndulu gundi kunoonya ngenda kukwata eyo diversion ekyokubiri bw'obanga onoonya omuntu gw'olina obujulizi kwata video giteeke ku TV zonna zammwe kubukedde kweni TV kweni BS mugiteeke Isabelle Uganda, hey, a Felix Pro, Isa Zengi Game, hey, Buza Watya, nga Uganda fuse Jamaica, nga polisi yetuguze byokunywa ebinyoka. Watya, kamuze yasula mukatanga, zenjulo zimubuze naye ne bamuleka. Watya, kamoti yafuga Uganda, nga bakwata mu parliament gyetuge. Buza Watya, nga Bugembe yakolesa bo, bazukulu. Baita bajjajja ulfiga jajja kuliranga byapisa kuba yasanidira bucha yazalibwa tawemulangako yebucha manika tumuwe makanisa edini emujudde nejagatagira bangako bizoto byo tubiwe gwa kulangira ngo mutu bwa kuzoganya kasimo bikubirako bigi aika kunafuneyo uchupa kagumuna kanafa bwaula bakumukubako suna benya tuyambekeyo mu mizikiti imani jali ne punu tajirumangako lona di mainja yabere wandagano bantu abefula yesimula bangako mama fina nga yokusanga na kamindi bwanagomole ruzira basibirawo
abula mwana Uganda beja kunyumira mwana beja kunyumira mwana buza watya nga Uganda fuse Jamaica nga polisi yetuguze kunywa ebinyoka watya nga muze yasula mukatanga ezenjulu ezimubuze naye ne bamuleka watya nga moti yafuga Uganda nga bakwata mu parliament buza watya nga Bugembe yakolesabo bayita bajjajja. We got many questions, we got no answers. That's why me put me information on this dance hall. We got many little youths, little vacancies. Omuntu awansi kakati bamuyisa kijasi. Bantu basula njala temwenesi. Uganda ye mukuse zafuna independence. Anonya justice akebwa afuna mwesa city ya gasi. Neda chibuze mu balance. Uganda kakati tunajijenyeza nsansi kubanga tulogala bikatana bulwa focus. Watya bebe kulu ne mchala we amaka gabwe nabo bagatadde magere buza watya lwemanga dusana bigere emisinde yanobye yeddire wa musuza we buza watya gakayimba kano kenkubye kali mu mazima tokirako kupalapasi buza watya nga Uganda efuse Jamaica nga polisi yetuguze kunywa ebinyoka watya nga muze yasula mukatanga ezenjulu ezimubuze naye ne bamuleka watya nga moti yafuga Uganda nga bakwata mu parliament gyetubuza watya nga Bugembe yakolesabo bayita bajjajja kubakafana nyingi enyonyi zetakise Kampala olinyiraza nogenda kebusabala ng'omukazi okugana ogw'omusango ddala kaspice Diana nga kono kafubutula big piece nga getunanywa yagasusula ng'osula iPhone ne bagikuleetera awali CPS nga waliwo bbala abamilitale ng'omwenge be bagukuleetera byennyumya bino nno bisobokera ddala mu kibuga ekyaffe wano osobola okuba nga tolina n'okiraalina zikaalina ng'otagalatagala nga tokyadduka zinaayinaayina ng'ovimbo litawadde tewayita mu kibiina ng'oli omu ku basajja batava ku terefayina tuli ba dizayina tusinga kuba China naye ate waffe wano mbalaba bayinaayina watya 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 nga moti yafuga Uganda nga bakwata mu parliament gyetubuza watya nga Bugembe yakolesabo bayita bajjajja. Isabelle the institutions are there, but the personnel manning those institutions are the problem now. What's a magical on the bridge? I ring you rapper. Sure. Eno yestory ya Uganda. Goduka wadela dagana na tuyamba. Atategeda tokuwa. Tonjawa. Abatusemba chikiride. Oyogede. Abatidenka wanga mudde. Oyogede. Zasitumye nesi tukide. Oyogede. Kwandibo mulanga kwanga mudde. Oyogede. Abatusemba chikiride. Oyogede. Abatidenka wanga mudde. Oyogede. Zasitumye nesi tukide. Oyogede. Kwandibo mulanga kwanga mudde. Oyogede. Mukunonya bululu wanonga batusubiza. Batufarasira abasinga kubo balayira. Bayogera okogole emyalano tuzimbira. Choka Kampala chuma linga kwa bawendula. Omulimo gufuna katotambulira ddala. Ne bwoba ne diguli gwenga wajjuse empapula. Watali wa mujero obeeranga fala. Kyofola abasinga beeyu ne bunayira. Enguudo ennungi Uganda mwattu baziwera. Gobe wadde ensimbi aziba n'azitulira. Ewapopya kutunya ensimbi ye ne yeeriira. Enguzi n'obukumpanya ye mwayina ofunira. Discrimination e Uganda bagijjumbira. Era twabulwa emirimu obwavu bwatusensera. Emisolo gyambuka emisala tegyeyongera. Abalwadde malwaliro ebitanda byejjula. Sitekanse efunga nnyo muddala kwenkola. Kampala kaye naatera okumwabulira. Abatuuze mbakiikiridde. Oyogedde. Abatidde nkawaŋŋamudde. Oyogedde. Ze situmye neesitukidde. Oyogedde. Gwandibwe mulanga gwanga mujje. Oyogedde. Abatuuze mbakiikiridde. Oyogedde. Abatidde nkawaŋŋamudde. Oyogedde. Ze situmye neesitukidde. Oyogedde. Gwandibwe mulanga gwanga mujje. Oyogedde. Kati abakuuma ddemba nti be batuba. Olw'okuba anoonyeza omugati gw'abaana zimusirya musana ate nga luddewo zifuna n'asalawo okufunga n'anoonya ekyemisana entwadde mu ggwanga eyongera okusaasana kuba omutunzi w'omucoma ndiisizza mpa abaana muyimbi wa takisi yasiibaleekaana ensi eno mwensibuka nattera okujegaana obulwa naawabula ensinga yakulekaana yoyajjula fitina ne gw'ozadde akwegaana ettimu mu ggwanga bangi besserwampalana paliyamenti yaffe ng'ejjudde enkayana abatuuze mbakiikiridde oyogedde
kasira enguzi n'obuyake byonna nabiwangula bananfusi n'abatuba n'ababangula n'enkwezengeza tutunda nazikwekula abatuuze mbakiikiridde obyogedde abatidde nkawaŋŋamudde obyogedde ze situmye neesitukidde obyogedde gwandiba omulanga gwanga mujje obyogedde abatuuze mbakiikiridde obyogedde abatidde nkawaŋŋamudde obyogedde ze situmye neesitukidde obyogedde gwandiba omulanga gwanga mujje obyogedde gwe abuta magico Black Stuff Entertainment aringi repo ratata tata tata Isabelle Uganda, hey, a Felix Pro, Isa Zengi Game, hey, Buza Watya, nga Uganda fuse Jamaica, nga polisi yetuguze byokunywa ebinyoka. Watya, kamuze yasula mukatanga, zenjulo zimubuze naye ne bamuleka. Watya, kamoti yafuga Uganda, nga bakwata mu palamenti gyetuge. Buza Watya, nga Bugembe yakolesabo, bazukulu. Baita bajjajja bulfiga jajja kuliranga byampisa kuba yasaanidira butya yazalibwa tawemulangako ye butya manika tumuwe makanisa edini emujjudde n'ebyagatagirabangako bizonto byo tubiwe gwakulangira ng'omuntu bwakuzoganya akasimu bikubirako bigi ayikafunafuneyo obucupa kagumu n'akanafa bwawula abakumukubako suna beni atuyambekeyo mu mizikiti imani gyali n'empunu utagirumangako Ronald Mayinja yabeere wandagano bantu abeefula yesimulabangako mama fina nga yokusanga nakamindi gwanagomole luzira basibirawo abulamwani Uganda bejja tunyumira mwana bejja tunyumira mwana watya nga Uganda efuse Jamaica nga polisi yetuguze byokunywa ebinyoka watya nga muze yasula mukatanga ezenjulo ezimubuze naye ne bamuleka watya nga moti yafuga Uganda nga bakwata mu palamenti gyetuge watya nga Bugembe yakolesabo bazukulu baita bajjajja. We got many questions, we got no answers. That's why me put me information on this dance hall. We got many little youths, little vacancies. Omuntu awansi kakati bamuyisa kijasi. Bantu basula njala temwenesi. Uganda ye mukuse zafuna independence. Anonya justice akebwa afuna mwesa city ya gasi. Neda chibuze mu balance. Uganda kakati tunajijenyeza nsasi kubanga tulogala bikatana bulwa focus. Watya bebe kulu ne mchalawe amaka gabwe nabo bagatadde magere kuza watya lwemanga dusana bigere emisinde yanobye yeddire wa musuza we kuza watya nakayimba kano kenkubye kali mu mazima tokirako kupalakasi kuza watya nga Uganda efuse Jamaica nga polisi yetuguze byokunywa ebinyoka watya nga muze yasula mukatanga ezenjulo ezimubuze naye ne bamuleka watya nga moti yafuga Uganda nga bakwata mu palamenti gyetuge watya nga Bugembe yakolesabo bazukulu baita bajjajja akafana nyingi enyonyi zetakise Kampala olinyiraza n'ogenda kebusabala ng'omukazi okugana ogw'omusango ddala kaspice Diana nga kono kafubutula dikbisi nga getunanywa yagasusula ng'osula iPhone ne bagikuleetera awali CPS nga waliwo bbaala abamilitale ng'omwenge be bagukuleetera byennyumya bino nno bisobokera ddala mu kibuga ekyaffe wano osobola okuba nga tolina n'okiraalina zikaalina ng'otagalatagala nga tokyadduka zinaayinaayina ng'ovimbo litawadde tewayita mu kibiina ng'oli omu ku basajja batava ku terefayina tuli ba dizayina tusinga kuba kyayina naye ate waffe wano mbalaba fayinaayina watya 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 nga moti yafuga Uganda nga bakwata mu palamenti gyetuge watya nga Bugembe yakolesabo bazukulu